okyalina akantu mu ngalo kalwa akwogererwako. Nja kubuuza ekibuuzo kino nga tunakweyongera mu maaso. Eyafunye munna akyakalowooza. Kaakati mwannyinaze okakasa kyolonze eyo yennyini muyiwewo engalo ez'akuyamba. Okakasa ddaadda nga yennyini yali omusawo, ye musawo wa ddala anaamalako n'embeera zonna ez'obusawo. Sooka ogenda omulaliko bali katono nnyo omulambuze kuba mulabe bali abeeri bamulabe bulungiko n'oluvannyuma Sebo mukulu nsaba nkutegeeza ebigambo bino byogere mpulire. Nze kyemmanyi ku mwana omulenzi ono nga bw'omulaba otyo ayina omutwe ogw'ekigero si gwe guno abakazi gwe banyumya nti omutwe gw'omwana oyo gwali gunzise. Otyo Kitange njagala kutegeeza enviiri azisala za kigagga. Otyo Nti wano alekawo ate eno n'amalayo. Otyo Njagala kutegeeza zino embaliga z'alina z'olaba oziraba. Ayina emmotoka gy'avuga. Otyo Bw'olaba omusajja nga yaterera ebigere. Otyo ng'omanya avuga gaali avuga asonga. Naye ekirala yakulira ku muzigo naye yakulira abagazi akula asaawuuka. Kitange njagala kutegeeza ekyamazima. Eby'omwana omulenzi omulungi ekyamazima amatuufu tebirojjeka. Kino kyolaba si kizimba. Ayinamu ettooke. Sebo kitange njagala kutegeeze ye mwana mulenzi aleeteka ku kyalo n'enkima ne zitakyankalana. Oyinza okutwala omusajja nga wa myaka 40 n'enkima sewagaba ne zitandika nkanga naye dde ezitto ddungi. Kambuuze ozze kumusumikira n'obusika bwe afuuse musika we wamusaba zino wammasenga tambuza mpolampola bwoti mpolampola katono nnyo muvubuka mutambuze. Sebo kitanga mpita okumpa ojja kumpayo abantu 8 wegateko n'omuvubuka oyo tuyingire mu nnyumba wali. Ensonga ekuleese yakutta kyama tandise okulengerera mu bbaasa so tuyingireko munda ali katono mu nnyumba. Musasizi digidde olubyalo ekyemmanga otyo basenga musituke tukole tutya okubeera omu sonyiwangane nga musuubiza ffe.